Tuba tuyingiddewo wano ku PROJOURN Media okubanga tukuwa updates ezigenda maso mu ggwanga erya Uganda. Era nga n'olunaku olwaleero ye omukulu Jeno Yoweri Tibabura Museveni. Yesobodde okuvaayo ate mwe tunannyonnyola eggwanga nga mukyala we Janet Kataha Museveni bwe yafunye ekirwadde ekya COVID. Era kino kyaddiridde omukulu ono okuwandika obubaka nti ku lunaku olwa Christmas nga balina lunch eya famire ye mukyala we Janet Museveni yatandise okuwulira kye bayita ate sore throat ye yakiyise mbu kukalakatwa amanyi oyo muzeeyi n'ebigambo bye. So mu mbeera eyo yatandise okubanga awulira bubi omukyalo ono mbu yabadde nga omutwe gumuluma kwotadde n'okubanga yenna awulira omusujja. Kwe kusalawo bamukoleko ate zi test ez'enjawulo eza COVID era nga ekyazuse nga omukyala Janet ayina COVID. Era mu mbeera eyo bamuddusiza Mukasenge oba ewaka mu nyumba emu ne bamukola kyayita self-isolation abeerekeeyo netibwabulwa naye ne bagenda okumukebera ye nga bwe yeewaanye olunaku olw'eggulo n'agamba nti ekituufu kiri nti baamukebedde ng'ate olunaku lulamba yasibye ne mukyala we oyo naye ye olwamukebedde yadde talina yadde ekirwadde ekiraga nti ye musajja wa mutawaana era mbu survivor bwe yabadde annyonnyola abazzukulu. So byebyo ebigenda maaso omukyalo oyo akyali mu self isolation ekirwadde kikyamubala embirizi. Liking, commenting era subscribing wano ku mukutu ogwa PROJOURN Media.